kati tugenda waloje baita chimala gobye gobe eh ogenda kati okwemale goga ani kumchala omukwano guno gwa muchala omukwano guno natugamenti gwa muchala era njagala banaye abatulaba mu kintu kino mukikwate bana bangi omukwano gwa muchala abasajja babali musajja taina mukwano abasajja tebaina mukwano fetuli mbuzi wojitwala okuli omuddo ne walira naye wetu kwa kutale ne sokomera wanje nina ze stresses zange mimi moja kute kutedda we oyino okundeeta anko daddy akakodi akokubiri baka ha kokungambe bakaita chimalago chimalagobe ogenda kwemale goga we waliwe nakugambe ntitojja mungoye kubanga muvudde mudiro muvudde kulya cheggulo mucha ina no mukuto omukuto ogonga tonebaka kubaita okuzanya zanya mu mutoboke omukoko omuto omukuto bwegumalokuka awonga ekintu kitabula kagamba mwino okuzanyamu ababiri ababiri nzanye ntia obutanyiza manye kitu kino tuogera ku bantu mulimu na abantu nga mwina kasinguru mukamwe na abana we bali wali na muwe muli kati bya mirundi ebiri kati tugenda kwawulamu mu abali ene wagazi na mu abali ene wafunda tutandike na abali wagazi kuba bo bagenda kwegazanya na malobozi nga tewali agafaako Apo mubaina ne music mu kitanda. Kagayagala katumbule bale metegera tesonda. Oku music ali mu kitanda mu kisenge. Music atekeddwa kuba mu kisenge atekeddwa kuba ngono wa mpola mpola. Kojja oba anko daddy nzenka banze bintu byange ebintu ebijira mpuliranga ye. Naama bati negagala okubanduka ke nyumba. Kati mbate manyeka music yako kikantasa. Music okulekana kwa music sikuwe kujja wa maloboozi go wabula gwa maloboozi go kagenda kujja na kikolwa tutandikana ka music aka akasene kirevu kubanga bwono omutumbula abana tebagenda kwebaka nibibana abereri naye ka music ako bwe kabanga katono amaloboozi ago ge tuba tutandikana go wano kaka zibikiriza ngabana bano bubibaka kubanga teri omwana okulekanga abadenga omulesa alaba TV n'amaleda kika asatu abiri nga ali ku buliri tannebaka kizibu kati dakiika ezo zezi kuyambako okumala ekintu ekyo kati awo ka music okerabe gana amaloboozi bwe gana ajira nga munju mulinga abali mu mweka kubanga wano mu ntandikwa waliwo saawa ezo eza akabugumaako bwe kamala okuvaayo awo tutandika okusuula obugoyi kagoyi ku kagoyi n'omukuto guli gwa se omukuto olwo kuba kutandisa olina engeri gye wanziruseeko ku ky'omukuto omukuto guno nabadde njagala otunnyonnyolemu manya abaami bano abamu tebaagala kuzannyazannya era kubayisiza ddala bubi kakati oluvannyuma lwetwagala kuzannyazannya nyinza kukola ntya nga nkira ku mwami wange tayagala bannange tayagala kati omwami atayagala kuzannya muyite mukanyomero kano wammanga omukuto ono emmere y'ekyeggulo eno ezitoba mu lubuto otakola muka exercise itula mu lubuto tula ku kitanda nkukole muka exercise bogambo mwami soko tule wano ngatula zukuka muka dawazi akati jukira nawe kuinza okuba oyimiridde eno nga yatudde tugeze ofukamidde ku buliri bwoti akuli maaso kati omusitule mukomyo muzitule mukomyo situle okugulu mukali waniko okugulu waniko omukono ati gwe bwa waniko omukono ati gwe gwa saidi zeri kati bwa wanika nze bwe mpanika wano kweti n'omuzaayo nadamu na wanika wano n'omuzaayo kati gwe okumuzaayo wefula atalantuse
N'omugwako n'omuyitako. Yati kugwiridde, nabato okugwiridde. Tuddemu, tukulindeko. Ati bulokano, bulowooza awo batagenze wano. Kubanga alina ky'alabye mumaaso awo. Kituufu. Okitegedde bulungi? Jjukira kano tonnakaggyamu. Kakyaliko. Mwekali. Kati awo. Nga mugenda mpola mpola awo. Omusajja nga wakuzibwa bulungi. Awo webagambira nti olugulidde kupata. Kubanga awo mbeera ngenda kujjayo n'ag'omubuto. Jukira nina omukuto gwange guno. Nkulaba nkodadi. Awo wennyini awo wetwagala awo. Kati omusajja gwe mantandikirako sayidi awo. Omuntu atalantuse yefudde akugwira. Kitegeere bulungi nti awo alina ky'ayagala. Tolinda kugamba nti ate kimukwatirewo obugere obugatte wamu. Bubiri, tobwawula. Butya obugere? Ebigere bino byennyini bye nkugamba. Anti kati twagalo. Obugere buli butaano. Aha. Ebigere by'omuntu bibeera bwe biti, tebisobola kukola biti. Zino ngalo. Biba bwe biti. Agudde wali gw'obadde weebase. Kati gwe situka. Odde eno ekitanda gye kitandikira. Omugambe kola bw'oti. Omukwate obugere bwombi obugatte bw'oti. Ebigere. Aha. Kati bw'obigatta omukono ogumu gukwate wano. Kubanga bwe bimala okwegatta mugambe tobitaggulula. Biwummuze wansi omukono ogumu gubikwate wano. Bwe guti. Kati omukono guno ogubikwata. Gwekirira wansi. Lumaluma buno obwala bwono waggulu buno. Toluma kulumya. Luma kano. Ennuma gye baluma nga tebalumya, olumoota. Kugakubojja. Aha, okitegedde bulungi. Obojja. N'obojja kano. Omwami gw'obojja kuba kati awo tayimu y'omukyala eweddeko. Akoze ekikye. Yamaze okuzannya paati ye. Kati eno paati yo toloba. Oba okiraba bulungi? Bojja. Obuntu buno buweemu tayimu ng'obubojja. Kubanga okwo kuba kukanga. Mubiri. Gusumulukuse. Mpulira bagamba nkodadi nti obulamu bwenu bwonna buli mu bigere awo wansi. Mu kigere awo. Era omuntu bw'omubojja obugere obwo n'owulira nga tamwenyereketa. Ne bw'aba nga tavuddeemu ddoboozi. Gwe bbirira akaaso. Olabe ekiri ku feesi ye. Ojja kutegeera nti wano okubojja wano kulinawo kyo. Abaami ndowooza muwulira. Bannange munoonya n'anoonya nga mwaka ku mwaka okola ka sitayiro kamu kukwatakwata muntu. Ebintu birinawo ebikyukiramu Uncle Daddy akuwadde akakodi akasooka. Nange mbadde sikamanya. Obojjezza obugere. Awo. Mpaka ekyo ntanudde. Aha. Kati gwe bakutanula tandikira awo. Obugere obwo okubuvaako. Otunulira feesi eri. Ey'omukyala. Kubanga bw'onoolaba nga teriiko kamwenyereketa. Ojja kumanya nti tonnaba mubojja bulungi. Kyusa embojja. Ngambe, maama gundi. Sina enjala bulijjo zonna zizo. Nikino ekigere. Ate wano wakati waliwo akantu kandabi. Okawulira? Wakati mu kigere. Okawulira? Kati wano owulirawo ki wano? Tewali. Waliwo. Mpulira nyonyoge. Nyonyogeze. Owulira otya? Nyonyogeze kagula zitya? Okitegeera? Agambye ndeka weyogera. Kakkana teweenyeenya. Oli mu kigere wakati. Teweenyeenya. Tambuza ekigere ekyo. Nga bw'ofuuyirira nawo. Kigere. Ng'ewayidde omuliro. Ofuuyirirawo. Ako kawulirako owaako akajjamu. Ng'ofuuyirirawo. Nga bw'otakula. Nga bw'okwata akazigo n'okateekako omuliro bwe kagenda okusaasaana omubiri gwonna.
kukufu ilanga bota wasi. Wechubo kola, umchala, mkulabula, tewe nyenya. Mubili guleke. Bera, woti. Pusimbalala. Mnuzungu wachita to be calm. Downy. Nga wenamu olimweto waze, ngo ulira akawe wako, nentambula yenga leno. Okuva mu kigere wansaawo ojja kawulirira wano kawompo kawompo owulire akabuguma aka akatuyanirira owulire ng'otandise okutuuyana buli paati owulire ng'otandise okukankana awo bw'obeera mu nnyumba ng'olinamu akazigo ko ka oyiro Ha, oiro, oiro nuwabuli nchwa. Kano, oiro akakola masaja. Panaite mufa manyumba kamo. Nanti haba mutepa manyumba kola masaji. Katechi kutiza hako ka oiro kano. Ngalozi nukubela angatezi kambira. Ka oiro hako, we mungaso kwako. Kupanga bonote kakonge ngalozi note, tozitadeko kandu kaserela. Uja kuate wa ndungurumia. Tumanyi kola masaji, mwe sige mungalo. Ongumalo kesi. Omusajja, otimuchivatu, omuchigere wakati. Tovao, ate kudenu waguru. Wamala, genda, okwate muntu mbwe munu. Kwata wanu wansi, okwate ne muntu mbwe. Kati kutandike entu mbwe no, nga bwojisisiriza. Entu mbwe nerike emigogo wano. Emigogo gino gye giyitamu akagalo kano, ne kayita wano, ne kayita wano. Tujja kuzza omuntu, tujja muleeta. Ebintu ebyo Uncle Daddy abikulagira ng'abikulagira ddala ku muntu practical zennyini. Ebintu bya masaji naddala okuyigiriza abantu okukola masaji. Oyinza kukola otya omwami wo, mulimu ebiteetaaga gede kati ng'omukyala ali eyagamaza nkwatira omwami wange masaji naye nga yandiyagadde amuyige abikola omwami we. Bannange Uncle Daddy ono dda n'otuleeterayo omuntu ne tubimukola abantu ne babiraba bulungi. Ekyo bw'oba okisabye sikirina muzibu. Weewaawo akkiriza tujja kuba nga tumuleeta. Muberenga munnyonnyokera ddala tuli ku mukutu Ugandan Lifestyle. Becky Brisson na Chibuka Mapenzi ndiwo kubanga nkutuusaako nkyagenda maaso ne Uncle Daddy. My God! Bino byonna bipya. Uncle Daddy, omaze okumusisiriza. Omufuiridde, olumu n'eddoboozi likyuse. Abadde akuyita Uncle Daddy, atandise Uncle. Nkulabula omukyala, tovaamu ekigambo. Sirika. Kubanga bw'okivaamu. Owuliriza ekigambo ky'onoovaamu, kigenda kutaataaganya embeera. Omusajja bw'oba ovaamu ekigambo, wuliriza omusajja by'ayogera. Anti ayinza okumbuuza nga nina okuddamu nti oba nedda. Okitegedde? Ekyo ekigambo si gw'oba okyeyiiriza. Gw'oba oddamu kiri kyakoze eki? Kyatandise. Omusajja nkwegayidde tobuuza bibuuzo sayidi awo. Awo tobuulizaawo ekibuuzo. Abaami ndowooza muwulira. Tobuuza kibuuzo. Awo sayidi eyo tuwaana kimu ku kimu. You appreciate each and every part. Anti nyinza okuba nga nze siina ntumbwe ate ng'oyagala ompaana entumbwe. Gambe bwe nti entumbwe yennyini gy'okutene bwe guba mugogo. Olw'okwata bw'obala. Mwana watu wano jusu maitu. Uncle Daddy, oshimanyi nti no, eria izo kugandi mwari mwari wananga wakule ntumbwe no, njinga kuchimanyi wa inakago. Abaami bagambe kote batulimba. Omwami tulimba bintu birabikako. Wenzo kugamba nti ntumbwe yombi. Na ye gwe mugambe, chipake jinge mungeri eno wa manga, timuchala, ini ntumbwe wana inzi bulijusu jiraba. Okay. Mwana watu ulijo na jijaka amasu. Nenga tomunga enti edieti. Zimijo na jijaka amasu. So wonderful. Wana enze. Kagonda bulungi. Kwa wanga mwana mugamba enti wene enti umbe nunja ama nyimbi. Na imugamba enge ikonda.
Why? Nge masa maswa. Ojisi gachi. Katujongere kuka oiru. Pulichunga duu wano na akanya. Ukaulida. Kana akanya kano ukaulida. Kati autandi kilizo kuambuka. Very mulundi gumu kujawa nguru MVD. Eyo, wagenda kubanga. Umaliriza kumaliriza. Kubanga wona atukire eyo. Ha, bubanga mchala anga wakuzibwa bulungi. Wano baba batandise okutega amasuka. Bwe tubanga twambuka. Tubadde mu ntumbwe wali okwata obunnya na biki. Omwami, nadala omwami tukyali ku side y'abaami. Nyinza ku stoppingira wa, nenziriramu wa, nenstoppingira wa, nenziriramu wa. Kati, parts ezo zaawuka na kikyo zikozesa. Katonda bwe yali atonda omuntu yamutonda ng'alina ebigere, engalo, amaaso n'emimwa. Ebintu ebyo byonna okimanyi nti birina omuzannyo gwe bizannya nga muli eyo. Tutandike n'amaaso. Kati tutandike n'amaaso. Entunula gy'otunuulira omubbi si gy'otunuulira omukyala wo. Kituufu. Mukyala mutunuulire ng'eriiso eryo bw'olimukuba likkakkana. Kojja alitulageko abali ku TV baagala oddiraba nti eriiso eryo eyinza okuba omukyala. N'atunuulira ani nti bw'otunuula bw'oti nga bw'etunuulidde mu kamera eno. Nze bwe batunuulidde omubbi ngeba nekaliriza kwenti tavaawo omubbi wuuyo awo mulaba mulaba naye ate ndaba mukyala jukira sisese naye kano kenkola kagenda muleeta gye ndi kati eddakiika ezo second sezo zanaamalanga bakiyita eye contact Tawuliranga eriiso eryo lirina gye likutambula. Lirina gye likutambula. Kuganga likusensera. Kati ate mulimu bano bannaffe abalina ensonyi. Olina okumala omuzuula nga bw'ona omutunula mu liiso yajja kukka wansi. Kagali lime kuliraba. Okitegeera? Kati bw'omala omuyiga nti ye bw'omutunula mu liiso aba liba ligenda erye erire ligenda kuvaayo gy'oli. Kati gwe tunula ku patsi ze. Naye kimanye nti yakulaba. Yaba akulaba. Naye gwe wefuula atakola ki? Atamulaba. Gwekola bibyo nga bw'oyogera. Tomutunuulira kuba bw'ona omutunuulira ng'ensonyi zimukwata ng'ava mu muudu. Mulimu oli nga ye ne bw'omutunuulira amaaso tegagenda kubba. Agenda galeeta bulesi yanyumirwe. Naye ate mulimu omulala nga bw'ona omutunuulira muudu egenda kwesika. Kituufu. Kati gwe sooka omuyigi. Kwika nyini umubuza. Omuntu muno lwaki tomubuza bannammwe. Temubawa budde. Mubuza nti omuntu nze bwe nkutunulira mu maaso owulira ki. Nti mpulira ensonyi. Singa ekintu ekyo kikuuma okumala ebbanga ng'ontunuulidde owulira ki. Oba kitegera bulungi? Naye buli lw'obanga tomututte budde kumanya kiki kyatambula nakyo ogenda kulaba nga ate tomuyiga. Uncle Daddy.